Kakati ntandise wali n'ebifaananyi eby'omukyala wali eyali muka Chameleone era nga bw'olaba obulamu bwalimu ate bulala nnyo muganda wange gwe alaba Gemina Tiogi. Ye teyeerumya anti nga bw'olaba awo ye kyaliko eri kulya life ebya Chameleone yabizza wali ebbali era nga bw'olaba muganda wange gwe alaba Gemina Tiogi, naye nga ebifaananyi bino byongedde ate wali okutambula ennyo wali ku media muganda wange gwe alaba Gemina Tiogi, naye nga bwebityo ate webitambudde wali ku mukyala ono eyali muka Chameleone era nga bw'olaba awo. Kaakati awo ng'ate nvuddewo katono nnyo ngenze wali munnange wali ewa Shike, wali ate kyabadde kirala nnyo muganda wange wali ku Sheraton kyatambudde ddala bulungi. Kaakati Rema Namakula awo ne Shike kw'ossa ate wali ne Amuza. Kakati obwedda abantu beebuuza nti nno buno buzina ki abantu bano bye babadde bazina era ndowooza naawe obulaba awo. Naye nga bwe kiti bwe kyatambudde awo ku mukyala Rema Namakula kuba bapafoominze wali ate n'oluyimba lwabwe lwe baayimba wali ne Chike era nga bw'olaba awo. Ngenda kubeera nga nkulekerako ku katambi kano ate nja kuba nkomawo mu maaso.